Olwaleero abatuuze ku kyalo Nkolempoomye mu ggombolola y'e Busukuma banaabidde munnaabwe maaso ne bamugoba ku kyalo lwa kumuteebereza kwenyigira mu bikolwa eby'akalogo kalenzi. Babituukiddeko mu lukiiko lw'ekyalo olwetabiddwamu abasirikale okuva ku poliisi e Busukuma n'omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo e Kasangati, Sulaiman Sebagala. Balumiriza munnaabwe mulongo babiri nti aliko mukamwana we Maureen Namuyomba gwe yawamba naye wa Kamulali mu mbugo nga amuteebereza okumwagalira bba. Ono mukumuyi wa Kamulali omukazi yasooka kumuwamba n'amutwala ewe era amuyiramu uwe mu nnyumba nga amuggalidde. Kuba omukyala bwe baamukwata baamuteera mu lunaku lutya, mu lunaku lumu abantu okukwe kwemulugunya obutali mu matuzi bwabwe nga bakolaki nga bwe buliseera. Mulongo babiri obwedda mu lukiiko mwali kyokka abatuuze tebamuganyiza kubaako na kyayogera era obwedda yeebalama kamera zaffe. Bano era batadde poliisi ku nninga ebannyonnyole ensonga eyalemesa okutwala omusango gwa Namuyomba mu kkooti n'okubabuulira omusango gwe yagula ku babiri ate n'emuleka ng'ayinaayina. Nze nagenda ku poliisi n'entegeeza Ose Busukuma nti okusinziira ebbanga ly'oggalidde omukyala terisobola kuwa batuuze bukakkamu. Ne mugamba oba kisobola mwongere yeekasanga ti osabe bamutwalewo omulamuzi bamweyimiririre mu kkooti nga nze mugamba n'asaba omutwala amwongereyo. Poliisi ebanukudde nti omusango babiri gwe yaggulwako gwali gwa kukuba muntu nga kino kibajje mu mbeera nga bagamba bo bamanyi musango mulala gwa kwiwa munnaabwe Kamulali mu mbogo ekintu poliisi kyegaanye era olukiiko wano we luyiikidde nga bagirangira okulya enguzi. Omusango yakola ki? Yakkiriza. Kati ate poliisi ereeta atya olukiiko olwayo nga neyazza omusango yagenda. Yayiwa omukyala Kamulali mu mbugo. Okiraba omukyala n'ajja n'atunnyonnyola tulina enkiiko ssatu ezaakamala okutuula. Enkiiko nnya luno lwakutaano. Okiraba ng'abantu kisiba amativu n'enta poliisi y'e Busukuma gy'ataamu omukyala oyo. Namuyomba agambibwa okuyibwa Kamulali olukiiko alubaddemu era ng'alaga nti ali mu bulumi. Tebankebera eri mu ddwaliro. Nga banjiyanjiwayo Kamulali n'omutengotengo. Kati olwo ne baŋŋamba nzire ku poliisi e Busukuma. Ne nkomawo ne bamunona olweggulo ne bamutwala. Yansasula emitwalo 20 naye era tegamma kubanga era nkyali mu ndwadde nkyalumiza. Senga Namuyomba Joyce Nabukeera alaze obutali bumativu olwa poliisi e Busukuma obutayamba muwala we ng'efa kw'abo abalina ssente n'asaba be kikwatako okusitukiramu okumuyamba. Bwebaamubuuza yesaali n'abagamba tinnakikoze kubanga yayagala bazi. Kati nga nze senga w'omwana badde nzize olwaleero andaga ekifo kyamusangamu ng'ali ne bba. Abatuuze ababadde beesaze dda akajegere bagobe babiri ku kyalo era we tuviiriddewo nga poliisi ekyamuwadde obukuumi. Robert Musanje yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukere TV.